Banna Uganda mwagalachi. Banna Uganda, mulina mazimu mitwe jamwe, oba jejine mitwe jibagamba, anempte vachum. Kubanga, Bobby Wine, bamu buze chibuzo, echiri directi, nti 2026, onaddamu okwesimba kuwa presidenti bw'eggwanga Uganda. Era naddamu broadire nyo nti ye ngenda kwesimba wo. Kakati wembuliza mwali mwagala Bobby Wine addemu atya. Imu abalina amazimu mitwe jamwe. Mwali mwagala Bobby Wine addemu atya. Kale, imwe mutuwe ansa. Kuba ndaba Bobby Wine yaddamu ansa entuufu buli munna Uganda nga bw'akiraba. Ato musajja mumuliko, muli mukumuvuma, muli mukumutyoboola, mbu simanyi yabalyamu olukwe, yali badde agamba mbu tajja kwesimbawo, mbu yali badde agamba tugende tulwane, mbu yandi bannayi bannayuganda mutegeera. Bobby Wine eyo ansa gye yaddamu nti agenda kwesimbawo. Ekyo kyayongedde okumuwa trust mu bannayuganda oluusi. Ababadde batandise okufunamu enkenyera. Naddala abo bakozesa obwongo bwabwe nga Edimezaya. Kubanga tebasobola kubuuliza ku International TV. Ne bwebeera National TV. Ne bwebeera buno bu YouTube channels. Omusajja ne bakubuuza nti oneesimbawo. Tosobola kuddamu ansa nga mutuufu erimu amakoona. Era singa Bobby Wine yeetoolodde bw'ati. Abantu bali badde bagamba nti omulabye, omulabye, inze, ndi wa NRM. Na ye mbua, njiita mbua. Bobby Wine kuluno, yakozesezza obwongo obw'ekika ekya waggulu, mu bwangu obw'ekitalo. Naddamu ansa, nga tamaze kugirowoozaako, wabula kubanga emuli mu mutwe. Era nze mu kino, I respected Bobby Wine. For his answer. Era njagala ngambe Bobby Wine. Nti bana abantu abakuvuma. Mbo simanyi wakoze uyo kudamu bwotyo. Walibadoba gamba tugenda kulwana. Walibadoga mantino simanyi tugenda kwekalakasa. Walibadoga mantino simanyi teri yokulo. Ebi bya kidongo. Wazemu answer. Era ganti now you are a gentleman. Kubanga Bobby Wine nebo abiranga ina programu zize. Tajja zogera ku International TV. Sagalo goroze nti Bobby Wine aloza anga gwe. Bobby Wine taloza anga Edimezaya. Yensonga lwacha ansinga erinya, ansinga obwa sita, ansinga sente. Kubanga taloza anga anze. Era na wakusinga, kubanga taloza anga gwe. Ansa Bobby Wine jeyazemu, yafa abategeera. Era nze nkukakasa, abantu banja abeyongedde. Okwenyweza ku Bobby Wine olwa ansa eyo. Kubanga banji babadde basuubira nti Bobby Wine agenda kuddamu ansa nga yeetoolodde. Ekibuuzo ekyo kyali direct nga n'omwana wa Nassale akiraba. Yes, yes or no. Walia tewalia. Litakagwa. Walia tewalia. Damu yes or no. Mkula msiza maidi ya Rita Kagwa. Kakati, banna Uganda, njagala mbategeze chintu chimu. Nti omuntu omugezi aba mugezi. Era teri iyo bugezi, muntu bwalonda. Naturally, omuntu abeera mugezi. However, even mistakes are to human. Omuntu asobola kukola ensobi at any time. Na yensobi yeyo, ojirongose zotia, ojivudemotia. Bobby Wine agenda kwesimba wo 2026. Mukama Katonda bwamuyamba n'atuukayo bulungi. Era nange kyenzikiriza nti asaana yeesimbewo. Kuba Bobby Wine yakesimba wo mulundi gumu. Essaawa zino tetusobola kumuyita feria. Waddenze mpagire NRM. Nesisobola kuvaayo ne njasamya ogumwa gwange guno. Nengamba nti Bobby Wine feria mbeera mulalu. Mba neta kugenda muntana.
kubamba sitegeera. Atenga omuntu atategeera ku nsaba talina mugaso. Omusajja gwe bayita Bobi Wine yakeesimbawo omulundi gumu. Trust me, aba yeetaaga okuweebwa chances eyokubiri n'eyokusatu. Eyokuna. Nga abalala singa ye aba akyayinamu amaanyi. Kubanga wadde ndi wa NRM ne saagala muloze nti ndi mugwagwa. Kubanga ndaba Bobi Wine engeri gy'akuttemu ekintu kye bayita opposition. Lwensinze okutegeera ebyobufuzi ku Bobi Wine. Inze ku Dr. Kizza Besigye saabitegeera. Ku Kawanga Semwogerere nali muto. Saabitegeera. Ne ku Bobi Wine mbitegedde nnyo. Era nze ndaba transitions Bobi Wine z'akoze mu byobufuzi bya Uganda. Trust me, he's a star. Wadde simuwagira. Nze siri wa NUP kubaba angoba. Nenga amazima gali nti googerwa. Nti Bobi Wine mugezi. Era omuntu ayinza okukeera kumakya n'agamba Bobi Wine musiru. Aba yeetaaga kugenda mu ntaana. Aba tategeera, aba talina mugaso mu nsi. Wano obeera ng'agamba nti kubanga mpagira Arsenal aba Man U team eveewo. Obeera musiru. Ng'ate nawe okimanyi nti Man U yeefudde Arsenal bw'etyo. Kuba singa tecompitinga nayo. Singa Arsenal teriiwo. Kwegamba obeera totegeera. So, Bannayuganda mwenna abali mu kuvuma Bobi Wine mbawoninga. Nti Bobi Wine bw'abeera nga yaddamu ansa gwe gy'otoyagala ku kibuuzo ekyo. Genda mu toyireeti onoone ku mazzi. Kuba yaddamu ansa entuufu. Bobi Wine buli lunaku asiba abagamba nti ye tali violent. Tasobola kukeera kumakya kulagira mwana wa muntu nti mugende ku street mwekalakaase. Bobi Wine n'agamba ye taliiwo kuyiwa musaayi. Tasobola kukeera kumakya kugamba abantu nti mukolebwe mutinebwe muti tugende mu nsiko. Kubanga tali violent. Kati gwe yali asuubira ansa. Eyekisiru tugenda kweyiwa ku kkubo tukole kino tukole kino. Gwe mulabe wa Uganda nnamba emu. Era gwe mulabe wa bannayuganda nnamba emu. Ekitegeeza olinga agamba nti wali oyagala. Bobi Wine ayogera ekigambo ekyo. Abantu beekalakaase babatte. Olajja kumbuuza ng'ani abatta. Gavumenti. Kubanga bali babeera beekalakaasa kugijja mu buyinza. Naye beerina okulwana okwenywereza mu buyinza. Mu nsi yonna bikkirizibwa. Era gavumenti esobola okukeera ku makya n'egamba nti bali bayeekera. N'ebatta ng'ebattidde mu kanyomero nti bayeekera. Abayeekera gavumenti eriwo. Mu nsi yonna ekyo bakiwuliriza. Kyova owulira nga waliwo omusango nti okulya mu nsi y'olukwe. Mu nsi yonna gy'ebiri ne wano wendi w'ebiri. Kati gwe Munnayuganda ayina amazimu mutwe. Wali oyagala Bobi Wine addemu ansa ey'ekidongo eyinza okuviirako Bannayuganda okufa. Ky'ova olaba nti Bannayuganda abategeera mu nsi tubalibwa ku ngalo. Ab'NRM mbabuulira amazima. Mukole politics ow'ekikulu. Give credits where it's due. Tekitegeeza nti n'obuvaayo n'owa Bobi Wine credit nti oba ovuddemu NRM. Kyetaagisa. Nga Edimizaya bwe sitasuubira muntu wa NUP kuvaayo okuddako ng'ayina amazina ye mutwe. Okujja okugamba nti Pulezidenti Museveni emyaka 40 gy'amaze mu buyinza talina kyakoledde Uganda. Obeera oyina amasira mu bwongo. Vaayo onokoleyo ogambe nti Pulezidenti Museveni yakola kino. Akoze kino. Akoze kino. Naye kino na kino na kino bimulemye. Ye muntu alimu amagezi. Kati nze sinza kuvaayo. Edimizaya nenga mati Bobi Wine kuba wadde simuwagira nti atali I'm stupid. If I say so, I will be totally a fool. Never nae. Mulaba. Obulungi bunnuma. Never nae gwe na Uganda. Omusajja we mtu gwe bali mugamba omusiwufu. Kizibu okusanga omusajja atuno alinga nze ng'obwongo bukola ate ng'ali bw'ati. Edimizaya.